ebyabadde Kenya oba ebiri e Kenya bisobola okujja mu Uganda singa nze kimuli Godfrey Magunda mutabani wa Ventino Magunda gwenda buddu bukoma nsimbi director KPJ Dream Goals Consult Limited tusangibwa Kawempe okuliraana ofiisi za NIRA tutunda ttaka ate nga lya byapa byokka tuli ku 0700 34 10 31 ne 0757 62 92 95 KPJ yakutuusaako video eno wuliriza ndabye abantu bangi nga bali mu kujaguza n'okugamba nti ekyabadde Kenya kisembedde ne wano mu Uganda kigenda kubeerawo era ne mbagamba njagala okubaddamu nti kisoboka kisobokera ddala singa Bobi Wine bwe yali ng'atandika ebyobufuzi bino yayogera ekigambo kye bayita okwebeereramu ekigambo ekyo ne tukiyisaako amaaso ne tukitwala tutyo tutyo kati njagala owulirize munnayuganda bulungi nnyo ekintu ekyabadde Kenya e Kenya tebatera kubeera bwekalakaaso kalakaaso nga bwe kibeera wano mu Uganda 1 2 e Kenya wabaddewo gye twandiyise common cause ku by'emisolo kuba nalabye n'abalimi baggyeyo tulakita zaabwe nga bayingira ekibuga ekirala olutalo lw'e Kenya terwabaddeko alukulembedde abantu beegugunze nga beekulembedde bo bannyini ne bennyini bajje ebyobufuzi mu nsonga yaabwe ebaluma kati nga tewali munnabyabufuzi asobola kubayinga credit ku kye baakoze kubanga ekintu kyonna bwe kibeeramu munnabyabufuzi ng'akikulembedde bonna buli ayandibadde akyetabamu agamba ekyo kyabagundi bakikoze olw'ensonga eno n'eno ne bwebanga kkoozi nungi namu kati bannakenya baakulembedde ekintu kyabwe nga ne gavumenti bw'eba eyagala kubaako gweyogera naye oba emuwa akasente nti omanyi ebintu byonna bwe biba ne ba ring leaders ekyo kigenderere bwe kiba ne ba ring leaders kyangu okuzikiza gwe genda yita ba ring leaders bawe bamatize baliise bajeemu kijja kuzikira with that no struggle with that oba okitegeera bulungi kaakati ekyo ekyabadde e Kenya tekyabaddeko mukulembeze kyabaddeko ekigambo Bobi Wine kye yayogera weebeereremu twebeereremu ekigambo kwebeereramu wano mu Uganda kyagaana tetusobola na kwebeereramu ng'era tekijjabaga nti bannange twetukulembedde mutwegatteko twetukulembedde mutwegatteko buli lw'okulembera n'osalawo nti gwe okulembedde tukusuubira gw'olina otutwala n'otuvuga paka lw'okikomekkereza kubanga bw'otukulembera bw'obaawo okuyita bw'obaawo okuliisa ojja kulya bw'omu tetugenda kubibeeramu kati Kenya bo baakoze kyabwe nga bantu abavubuka beekumyemu obutaaka ng'abavubuka bo ne bakola ekyabwe ng'abavubuka struggle yaabwe ne bagikwata ng'abavubuka in fact ekyasoose nga bagamba financial bill gye bawakanya baamaliriza nga bagamba Uhuru must go olwaleero ndabye beemupinga okuyingira emmotoka bakwata njabala badduka misinde
Nebe mu pia ba mwaba gezi bacheta byemu bawoza uhuru must go. Echirala. Abavubuka abali ku TikTok e Kenya be bakulembedde kino. Na ye njagala tugende ku social media na dala TikTok. Tujeyo abavubuka ba Uganda nebye bakola nebye boogera. Abavubuka ba Uganda ojja kusanga Kabaata awemula ne Jojo ku live balaga busoro. Ate bwe bamala ne batandika okwekuba. Abavubuka peace buli buwalaki obwabadde busatu. Peace. Tambuli obuwala buli bwabadde buwalaki busatu. Abavubuka be tuyina abandikoze ekyaba ekiri e Kenya Mariamu, Tauba, Hajala, obasanga babadde bumu kati beekuba bikonde. Abavubuka be tulina obasanga bawemula ku TikTok bo kye bayita struggle kuwemula kuvuma. Edda ekyamabali primary school minisi Namudu gye yansomeseza twayiranga ekigambo ekigamba nti ekivumo tekimenya gumba. Abavubuka be tulina ku TikTok oba abantu be tulina ku TikTok olaba ne bamama Fida kati balwanagana n'abawala baabwe ba Habiba. Habiba yalaze obusolo kakati gw'osuubira generation yeeyo ey'abavubuka ababeera ku social media okuwemula nga bw'oyogera ebintu by'amakulu tosobola live gisange ng'ebadde ewemula yalaze obusolo yalaze kakono gundi avumo ojja kugisanga ng'oli ajjuza abantu abali bwe batyo. Temusobola n'olunaku n'olumu okukola ekyabadde Kenya. Era wano nkubira omulanga Bobi Wine ne bannabyabufuzi abasigaddewo muve mu by'okulembera abantu wabula muyamba abantu mubagayidinge beekulembere gwe basitwage yakugenda mu maaso. Era muwabule abantu bave mu kuvuma bave mu kuwemula. Ndowooza mulabye amaanyi ga TikTok singa mba mugikozesezza bulungi. Naye mmwe mugibeerako kuwemula, mugibeerako kuvuma, mugibeerako kwogera bitajja ebintu ebifaananganako bwe bityo. Wamma batuyita KPJ Dream Goals Consult Limited tutunda ttaka naye tekitugaana kutunuulira nsonga nga bwe zitambula nga bwe zigenda mu maaso. Tuyina ettaka e Mukono kabimbi ly'obukadde mukaaga kitundu. Otandika n'obukadde bubiri ne tukuwa emyezi etaano okumalayo. Essemuto bukadde mukaaga kitundu kimwa w'obulenzi kisango bukadde mukaaga kitundu. Osasula obukadde bubiri ne tukuwa emyezi etaano okumalayo. Tuyina ew'obulenzi Town Council Tulianze Estate obukadde buli kumi bwokka. So n'olwekyo twegatteko tuli ku 0700 34 10 31 ne 0757 6292 95. Batuyita KPJ Dream Goals Consult Limited. Bwe twogera ku nsonga zino ez'ebyapa osobola okufuna ettaka ly'ekyapa osobola okuyambibwa tebazifaako babeera mu kuwemula. Muli mu nkudi. Ebituufu temubiwulira era ng'owenkudi bwe yagamba nti babiwulira. So jangu tukuyambe nga KPJ Dream Goals Consult Limited weefunire ettaka ery'ekyapa.